Eri gye tulengera ku side wano ewalala ate kyokka tuwulidde mwana muwala ayogera ku kyaki ku kya woteeri. Omukyala gwe twalaba ewa jjajja kyane ye yali nannyini woteeri gwe bayita Mulongo. Mulongo Babirye yali akola ne sekola yonna kuba ebintu bya jjajja yali abimukolerako bulungi. Kumbe eno ono bwe yayagala okubeera nga afunira mwana muwala woteeri wanaakola yatunulira ate woteeri ya mukyalo ono Mulongo. Omanyi nti nno abantu bajja ngaze mu bizinensi yo nga yeefudde nga kasitoma naye ng'ate alina ekimuleese ng'ekifo ekyakyagala. Kati mutoola babuuza mugenda kulya ki banendeeta enkoko ndete kyennyanja. Ko bano nti aa ojja tuwaayo ak'okunywa. Kakunywa ki kono njagala kamirinda fruit. Fomulala ne bayita Novida. Sooke mumpe ssente omanyi sireeta nga sifunye ssente. Mutoolo ye yaliwo omwana mulenzi mutoolo. Mutoolo nga bamuwa ssente naye ng'ekibaleese kyakubeera nga babala woteeri eno nga kireka singa bagifunidde omuwala oli girlfriend we kiba kikoze eki kiwedde. Kyova olamusaba omwana mwana bamubuuza nti olina gwe wayingirira emirimu ko ye ndiba nenze sirina mazima bajjajja. Egenda maaso mpalana za mirimu. Kati okudda wano kiryakusaba mugamba ekifo kirabye oti ekifo kikola. Baaba yeno woteeri gyensaana okubeera nga nteekamu omwagalwa wange. Ekituufu kiri ntulabe omugagga nannyini kifo. Ono omukazi tufune gye tumulemesa. Bwe tulaba nannyini kifo kino nakkiriza kiba kiwedde. Leka naawe oli kyali wange tayinza kugaana. Nja kumulaba toweeraliikirira mumanyi. Ajja kutukolera nga bwe twagala. Era tebaalwa nga balumba obugagga. Ndi ogamba otya munnaaye mugagga Kagina. Muneeyo no gwe naadire kugamba. Sansa okulaba mukulu Kagina. Tewali buzibu. Emirimu giri gitya giri bulungi. Ntambudde ku street emmanga awo. Kati ng'amuliramu ensonga wulira. Nga wakola wakola. Naye nga njagala teekako ka bizinensi. Kati nsaba okimpangisa ssebo. Ekizimbe kyajjula toyagala nkupangisa ewa. Ekizimbe kijjudde naye ayagala agobewo wa woteeri asobole oyiyiza girlfriend we. Sente alabika aweza baaba kiryankusa. Naye kitegeeza oba ogenda kuwamba omuntu oyo olina kumpa mwaka mulamba naye giba myaka ebiri nze nja kusasula. Kati ate abagagga baba n'amajja naye muganda wange. Naye we babeera mukazudde nga kamuyisaawo ate mu ngeri endala. Bw'oba owedde. Ono mukama wange kasitoma munnange ate tulyako emmere wano. Leka ndagaana okuwola mu lugawoze waaki emmere. Nengera ebitabo byonna byonna bijjudde mabanja. Boosi mu luga asasula, mu luga aleeta bakasitoma bangi wano. Luli yajja n'omwami bamuyita boosi anaagulira n'abalala ajja n'abantu nga 10. Kati ate lwaki ogamba musimanyi boosi simuwola? Mba n'okumuwola boosi. Mutoolo baamugaana okuwola. Kati kumbe omugagga yalumba ani? Mulongo. Owulira abagagga. Kaakati nno mukazi wattu abuuza gy'agenda okudda mbu kansa ekizimbe yamugambye omugagga yakizimba bubi bagenda kimenya era ayagala buli mukozi aliko aveeko ng'atandikira ku Mulongo. Naye kubanga lemaze nga nkuwa ssente musajja gwe Muzeeyi Kagina. Dada tosiima muli Muzeeyi Kagina. Muvubuka si mukadde naye omanyira ni omuntu munnanga kasente weekali. Amannya bagakyusa babuyita Muzeeyi Kagina. Kumbe yali afunye omulala agenda omuwa ssente ng'agamba agenda kukwatayo akasente akasaamusaamu akamuwona asobola okubeera nga alekulira amatwale. Bane omuntu ng'abonye. Bosi tugenda kola tya? Ale nabwe kikabadde ki? Mutunuulira nja okuzzaayo effort ewammwe asiri wala. Ekyatandika nga wayise emyezi 2. After 2 months. Mission gye wantumako yayiseemu nga kirungi nnyo. Kati omugagga akomawo omuvubuka era amugamba mission yayiseemu bulungi nnyo kwene. Kirungi naye kirungi gwaba agenda weggulirewo. Saagala mukazi ono andabe kuba engeri gye namugjawo saamugjawo mu bulungi. Nga bamukwasa mwana muwala ebisumuluzo. Bino tubiraba jjukira musabo babuuza mwana muwala nti talina mulimu gwa muntu gwe yayingirira. Jjukira mwana muwala tamanyi kifo omuvubuka yakifuna atya. Yamala kugulirira wa mugagga ne bagoba yali akola mu woteeri. Tayamanya nti alina omulimu gw'omuntu gwe yayingiririra, era omulimu ogwo nekireka ndi ate gwazaala ebizibu. Bantu bangi abayingidde mu bizibu nga tebategedde waayo bivudde, naye ng'ate bibaako n'ensibuko. Kati mwana muwala yakomayo wa maama we, banenze nadde manyi maama byakusaaga, omanyi nina akalenzi ako, naye bulijjo mbadde manyi kasaaga busaazi. Nze nsobola ebyokufumba, anti bino ebyaffe ebyokufumba nga mbuliiramu wano bimanyi ebyokumikolo, nga nze nkagamba nsobola woteeri. Wulira munange nabadde ntya omusajja ng'asasula woteeri. Banne Katonda wange, mwana wange banne maama wali wasusa obulungi, yali alowooza byakusaaga, kumbe akalenzi kali serious. Banne maama ekizibu njagala Edward, kasajja kano sikaagala. Leka ate naye kugenda maaso nakunsesa. Edward wano abadde akuwa kaki? Kati oyagala suula omusajja awuya asasudde woteeri namba akufunidde bizinensi. Wano obadde oyagga kyokka nga Edward tasobola nakuwadde ekkuwa 5000. Buli ate bw'otandika okwogera ebyekisiru ate abazadde awo abamu babeera balala tebaagala mmanya bavubuka baavu. Era yamugambirawo bw'osuula oyo ogenda kuwanga tto. Bw'atyo mwana muwala ng'atandika emirimu gya woteeri. Yaddira omu ku bakozi abaali bakola mu woteeri ya Mulongo ng'amukomyawo no teyamugganya genda maaso nakuta kifo, era amulaba nga mubalagavu omwa gwa nsalika n'amugamba asikirize bakasitoma. Baasi Mutoolo yajja misinde, bosi okimanya ekifo twatutooza ne bakisenda kumbe bali mukikoleramu. Amazima ngenze maaso n'okulengera omukazi bali mu kukola amazima, nze nkubuulira. Okakasa kyogera Mutoolo, nsikulimba bosi, mbala ewagule n'obugule tebasendangawo nakusendawo. Ko Mulongo ndikangenda olayika Mutoolo osaaga busaazi. Mutoolo alabika yali asaaga. Yasalawo agenda ayiteyo kalawo b'ekizimbe tebakimenya, kuba omugagga yamugamba nti kanso yagamba yazimba bubi ekizimbe bagenda kimenya. Sema agenda okujja nga baaba waliwo yateekawo bizinesi, kyamuluma kubanga ali asasula bulungi nnyo landiroodi. Naye bannange ensi eno nga nzibu. Mukazi watadde yasira ntakyakola nakukola, sebe ekifo bakifunira bakiteeka mu buteesi muntu mulala, so nga naye ali asasula. Olaba ebintu gye biva. Kati kye yakola ng'alumba obugagga ali akolera wano ng'amumanyi, ng'alumba omugagga Kagina. Naye bannange abasajja bazibu. Ali wano akajjadde yamulumba. Nongoba mu kifo ekyo ng'ate ekifo ekyo okimanyi nga nze nakitandikawo. Ekiriwa? Nongoba n'oteekamu abantu abalala. Kati ate landiroodi omugamba ebyo. Njagala ompulirize. Ekizimbe ekyo kyange. Owulira nnyabo. Era enteekateeka nze aziina, gwe nteekawo ne gwe ngoba, gwe ndekawo. Nafuna ku musajja alina ssente. Ne gwe mpaawo, nafuna ku musajja alina ssente gagwe obusente bw'ompa. Tebumala nafuna nange alina ssente ne ŋŋamba kansala mbagezi oveeyo nteekewo anampa ssente ze njagala. Owulira abagagga. Mukazi wattu n'awulira ng'asirira emmeeme. Bamuyita Mulongo Babirye. Tolinaamu kyompa bulamu kyakukufulumyamu eyo oyingizaamu mulala. Kale ne wandibadde oŋŋambye nnyongeremu ssente, nandizikuwadde musajja gwe n'otangoba. N'abantu nga muli bazibu. Naye nongoba ng'ekyonziira nga nange naye nsobola okwongeramu egyo emitwalo ne giwera 3. Kati nze ndaba ze wandimpadde oba osobola okunnyongeramu. Genda onoonye bunoonya kifo kirala ekyo kiveeko. Kale ffe katuboneebone maama mwe nga mufuna, katuboneebone nga mwe mweyagala. N'akolima genda kolima ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye. Kati okudda eno baagala mukama wa Mutoolo, baagala ani Mulongo. Balumbira ddala maka g'omukyalo ono, kumbe yalinawo aba banka. Aba banka baali bamusazeeko owuliriza. Banne nabagamba obuzibu bwe nafuna. Woteeri yange bagenda maaso n'ogiggala temwawulira. Maama ebya woteeri tebitukwatako, ffe twakola ssente zaffe tuba twagala olipootinge mu budde obutuufu. Nabagamba looni tugira tugyongereyo, saabagamba kati ate mwagala ki? Twakitegeera maama, naye obudde bwe twateesa naye bwaggwako maama. Aba banka tolaba ni sente ziwooma n'ozijjayo zeeyongeramu, naye essaawa etuuka nga yakuzizzaayo. Obukadde buna bwokka omuti babanja obukadde buna kati yeewola bubiri. Baasi mukazi wattu n'ebyokwogera byatandika ozikira, ekyavaamu n'afuna sitooko. Gwe naye ffe oviirawo tugenda kubeera tujja twagala sente zaffe, ekigaana tutwala wano. Batwala maka, batwala maka bane mutolo ngenda kola ntya bannange. Kati nga wayise wiiki 3, after 3 weeks mutolo yeebuza gy'agenda okudda. Kaakati baabalagirira ewa jjajja Kyane. Munaye jjajja Kyane tubadde n'ebizibu, olaba boosi wange yafuna sitooko, kati batulagiridde ne baŋŋamba eno kasozi gye mba nzijja. Kati boosi yafuna sitooko mukazi wattu n'olulimi ne lugaana okusituka. Ayogera alingana n'agira, yakuba sitooko n'akyama oluba ne lukyamirayo. Lengera gye yagendangayo n'asimbangayo obudagala. Ono jjajja Kyane ejjukira yamukoleranga ku nsonga. Anti kati wali agamba bamulemesa, wajjanga n'osimba obudagala n'oleetangawo n'emisambwa. Kakati awo baatwalawo n'okutwalawo kyobula ati tutakola banka. Anti kati yampola sente, kati mukumpola sente nenfuna sitooko, wenfuna sitooko nene. Jjajja anti bosi agamba nti kati banka yamuwola sente 2,000,000. Kakati ate wano bamala otugoba nga tuna tujja sente netugira ki kati bosi naafuna sitooko kuba bajja bamubanja nga talina sente. Kyekyo kyagezaako okugamba tube tusaba otuyambe jjajja Kyane. Kati abatwalawo ye bayagala babonebone baveewo babonebone nga ye nga amafaranga mbaho umuti wo mugiye gushyira ku mararo. Kati yabagamba agala balete sente amafaranga, then abawo omuti bagende bagusimbe ku mararo n'eddagala bagenda oteeka musigiriza oyo omukazi owa woteeri. Uwo mugabo mumubwire. Then kati ngenda kubawo omugavu nushaka kwishimisha ogumanyire ogw'emishimishi. Kwishimisha ono jjajja nagambye simanyi oba mukonjo oba mulundi, naye kyonna kyali bw'akuwa eddagala gw'abagambye olikoleko yaba mitawaana kuba teriremererwa. Jjajja Kyane kasooka tugenda kateeka ku malaalo. Anti kaakati atugambye agenda kutuwa omuti gwe bayita omugavu, omuti gw'omugavu ogumu baagujja Nigeria, mulala gwava Congo, then kati omulala gwava nerabiddeyo. Kaakati omuti ogwo ogusooka ogwava Nigeria tugutwale ku malaalo. Okitegedde? Jjajja nkitegedde, tujja kugutwalayo ku malaalo. N'okushyira mu ziiko. Jjajja nkiwulira. Nimushyira mu ziiko aho yakoreraga. Bagiye gushyira mu ziiko. Mutolo yali abeera n'omukyalo ono. Yava 40 ng'amanyi munne ono kwatandikira. Akana akadagala tugenda kufuna omuntu yenna. Kaakati amuwa akadagala akalala Mutolo annyonnyola. Akadagala akalala tugambye tugenda kufuna omuntu oba ffe twegendereyo, tuba tusobodde kugendayo tufuna omuntu akatwale musigiri. Kaakati genda kanaakoma okwaka n'omuliro nga gwaka, nabo bajja kwaka, bwe banaawaka then bamale bazikire nako kazikire. Gye kakoma okwaka gye bakoma okwaka, gye banaazikirira nako kajja kuba kazikira. Kati agenda tuwa obudagala bwa mirundi 3 ng'ovudde ku miti gy'atugambye. Akamu tugenda katwala tukateeke ku kiswa, then kaakati twogerereko ebigambo tugambe ekiswa bano abantu agala bafuluke nga naye bwe wafuluka. Ono jjajja Kyande bw'akuwa eddagala oyo gw'oba ogenda okuloga yaba agenda okukitegeera, kubanga jjajja Kyane teyali mwangu. Abasawo gye bali mu nsi. Kati ng'abawa emiti egy'ebirungo gye yabagamba bagende basimbe ku malaalo ag'omusajja. Amalaalo ag'omusajja oyo agenda golokoka, agende ensonga lekendi akola ki, azitereeza mu nteeko. Nage bagiyise empalana za mirimu. Nga tuli wamu ne mu Kensibuko ya Bannayuganda ku Majestic Plaza, dduuka liba namba 8. Mulindeeko ngenda kubongera akalala. Ng'abawa akadagala akalala ak'omugisa. Guba mukisa ndowooza yaguyita mugiza. Kati bwekyo bwe kyali. Bagenda omaliriza eno omusabo, jjukira bye tubadde tulaba. Mwana walaba ebyamutuusibwako nga tamanyi. Kajja bannange ekitegeeza wamma. Olusajja ekijja ekiro ne kinkozesa mbadde nakigumira. Abakazi bagumira ebintu. Gwe wadde okimanyi omukazi abeeraawo ng'alina ekimulumba ekiro ne kimugamba weeyaweeyawi. Ate ne kibaako kye kikola naye n'atasobola kubeera ng'ayogera n'akigumira okumala ebbanga. Mukazi wattu abadde asola ku kizibu ku butaakye. Naye ate mufune ekyokuyiga omukyala omukulu temuyingiriranga mirimu gya bannammwe. Bajjajja ne babuulirira temuyingiriranga mirimu gya bannammwe, mujja kuzaala empalana mugwe ku byokola bye mutajja kusobola. Olaye munno alina omulimu gwe gw'oyagala ogwezze tomanyi yagujja wa. Buli omu aba n'omukisa gwe, abalya mmere nga si bangu. Kaakati bajjajja bayongera okulambulula ensonga bwe bati bwe balaba ebyatuuka ku mwana muwala. Kaakati Mulongo yajja n'eddagala n'asooka aliteeka mu kiswa ayagala bafuluke. Yajja kyanere yamuwa gwe entalabikinka n'egenda entalabikinka egenda erumba eva mu kiswa mwennyini entalabikinka. Baatandika okukola eddogo, baatandika okukola eddogo okuloga mwana muwala okuleka nga yamuka ekifo ekyo. Nze mpulira nkoye boosi, mpulira nkoye tambudde nnyo okuva eri kasozi k'ekiwafu katuli eno boosi mwana. Kati tugenda okukola akadagala kandi tugenda ku woteri tukawona omwana ajja katwala tumuwe 5000. Kakati bagwa ku mwana ali muto. Abosi ategeeza nti nno wali ku woteri ojjuka etwakoleranga. Kaakatoni ntegeerawo. Okenkewo okwakaaga kano kahuwe mu sigiri. Emirundi esatu okateekamu. Bosi agambye kateekemu akantu kano emirundi esatu okakwatako ng'otuuse ku sigiri okasulemu emirundi esatu. Bw'okasulamu emirundi esatu kiba kiwedde, kiba tugenda kuba tufuna kye twagala, tugenda ku 5000. Kati ate omwana sayizi eyo mugamba 5000 obanga amuwadde obukadde 5. Okasula mu sigiri omuto owulidde? Tokola ensobi n'okasula masiyandi tugambye mu sigiri. Okitegedde dduka mangu nnyo tebakulaba n'okukulaba. Owulidde olaba ensi abantu gye bali nga balogo. Ate abantu balina ebizibu buli omu waalina agamba walabira enjuba n'omwezi. Era omuto kye yakola ng'ajja ku woteeri bamugambye akasule mu sigiri emirundi esatu. Bulinga kwegamba busubi bwa bususunku. Ng'ekito kino kinnamanda kikasuulamu bwe kimala oku tekyali kimanyi nti kikoze kibi kikola majja. Kazi wati aba akyagenda maaso ali ku ntamu. Bannange eddagala yeetandika omulimu gwalyo. Omuntu n'awulira ng'otandise okumubobba. Tuba n'ebintu nekiva eri nekikufumitafumita kiti nekikugenda mu kugulu kiti n'olowooza oba just oba mubiri gwe gufunyeemu obuzibu, kumbe oluusi gabeera malogo. Kati ne ku malaalo baabagamba baleeteko omuti guno. Ogumu baagujja Tanzania, omulala asimanyi ne bagujja e Nigeria. Muti naye nga gulimu ebirungo by'emiti egiwera. Ogendenga Baasi ku malalo g'omufu eyaffe edda, amalalo amakadde gatali gamba ni masiminti nge gano agedda ag'amayinja. Bw'oba omalako okwesanyusangamu tomukkiriza okuddamu okukola omulimu omulala gwonna. Nga bamukwasa mwana muwala amufuule mukyala we, tamukkiriza ogende wantu wonna adde okukola omulimu omulala gwonna asiraane. Agende ewala. Omuzimu guno ogw'omufu gumusiraanye. Tagendanga walala yadde ofuluma eggwanga yadde ogende ewalala okukola ki? Mwana muwala yali atandise okukola. Kaakati wano okusiraana kwa mwana muwala we kwatandikira omuzimu ne guva mu ntaana gwa musajja wa Dawuno. Sebyoto ng'ava mu ntaana. Sebyoto bamutumye. Kaakati eddagala liri lyamuwa amaanyi ne limufuula musambwa mu kifo ky'okubeera ng'omuzimu. Yavaayo ng'omuzimu bwe yatandika emirimu n'afuuka musambwa kwe kulumba mwana muwala. Kaakati bamugamba ekyokukola alina okukwata ekizike 500,000 agende anoonye amasaŋŋanzira amakyala gabaako ndowooza amakubo 3, amasajja gaba ga makubo 4. Kaakati awo walina okugenda maaso n'okuba nga yeeyambululira. Omusambwa guno ogumuliko gumuveeko. Era anaalonda ssente ezo byonna byonna ebikuliko bigenda kubeera nga bidda ku muntu oyo. Kigambo wange nyamuka kiraga omukwano kuba kibadde nakyo kikulaga omukwano tokigoba bugobi naye kigambe bakama bange mundeke mirembe. Kyabula twatandika mwana muwala agezaako kweyambulula ebizibu bye twalabye ne bye twetegereza wano bwe bityo bwe byali bye yajja feesinga. Gwamba muwasa bw'abanga musajja mu kika kye bwe muba munonoonya omu owulira yenna bwe muba mufuula mukyala wammwe owulira bw'aba mukazi ebimuliko bigende bimuwase kati bw'aba musajja afaafagane n'agazibu oba abantu b'omu kika kye ebizibu ebyo bidde gye bali. Agenda okulonda ssente. Ky'oba abannange okusaba ko kwetaagisa bwe basaala gisabe bwe liba ddogo gwamanyi naye ng'okusaba nze ŋŋamba essaala zandibadde ng'emmere gye tulya oba amazzi ge tunywa mu bulamu bw'omuntu kubanga essaawa yonna tomanya buzibu buyinza kuddirira. Era mwana mwala abamaze omukolako bajjajja baasiibula bagamba omukongozi akwate emitwalo etaano omwana muwala agende masaŋŋanzira atandike okweyambululako buli kizibu kigenda gendera okwo. Sobola mulondalonda n'overi ne weewaana nalonze mwana ekisaayi kisanze mwana ali mu kkubo mwana n'enkironda kumbe otutte ebizibu ebigenda okusumba obulamu bwo bwonna. Mwana muwala wuno baamutumira ku kizike waliwo ayinza okusanga ezzike nga ligudde awo n'otalironda. Baamugamba ku zzike kumbe ezzike twalengere yalironda nga firimu etandika bagiyise empalana za mirimu ekitundu ekisooka. Era bajjajja nga bamaze omukolako mwana muwala alina okugenda okukola emikolo gino we twatandikidde firimu we wano. Mwana muwala yalina okukola emikolo nga bajjajja bye baamugamba asobole okubeera nga yeeyambululako ebizibu ebyava ku mukyala aluwa owa woteeri gwe yawamba nga tamanyi olw'okuba omulenzi yamufunira ekifo. Kale n'ebizibu mu bulamu bw'ensi bwe bityo bwe bijja. Kagamba bijja totegedde. Mwana muwala yali tategedde nti munnaaye ebizibu bisobola okujja ate byayitira walala. Era bw'ati bwe yakola bwe gwali najja asobola okubeera nga yeeyambulula najja asobola okubeera nga yeeyambululako ebintu biri n'amalogo gonna agabadde gantambulirako ebibadde binnemeddeko biwadde ssente zino bakama bange mwenna abadde bankozesa n'ababadde bannemeddeko bawadde ssente zino ng'ekigali bakama bange mwenna abadde bankozesa sibagobye naye bw'abanga mukyala yazironze yajja yeeyambulule muba muwasa bw'abanga mwami ebizibu ebyali mulemeddeko nga n'okugenda ebweru bamukebera ne balaba nga mulwadde olw'ebizibu bye yalina omusambo ogwa buli gumutuddeko nga gumulumba n'ekiro ne gumusaba akaboozi. Kaakati nga bw'omanyi abaana ab'obuwala twalengera omwana ono ow'obuwala yali ava ku ssomero eyagwa ku zzike n'alironda ne bwe mba nze sisobola ddireka sisobola. Yalonda ezzike kumbe alonze ebizibu yalonda ezzike kumbe alonze ebizibu. Ky'ova olaba okulondalonda kale ezzike eryo terirekeka mulondalonda nemwekuume mulekerawo okulondalonda ojja londa ebizibu ojja kulonda ebizibu. Omwana w'obuwala yeetikka ekizibu ky'atamanya gye kyava. Olaba nga baloga bulala ate eddogo ne litambulira ku ggwe. Amalogo bwe gati bwe gatambula mukugira abaana okulondalonda. Kale zike gambye terirekeka naye maama omusambwa gwatandikirawo okukola emirimu. Kiki bannange ndaba kigenze neno omuntu mbwe bannange kino kyambuka mabeere bannange wulira. Kumbe teyamanya yawulira kintu genda maaso na kusiikuula mubiri kumbe eddogo lyali limaze okuyingira nga bagamba watch out for part 2 tugenda kubeera nga tulaba ekitundu ekyokubiri. Eddogo olowooza eddogo teryagenda mpaka mu nkoko kati eddogo eriba lyagenda paka mu nkoko tugenda kubanga tulaba ekitundu ekyokubiri. Kwata bukwasi budde olunaku olw'enkya nagamba ziba 12 tusobole okwongera okumanya wa gye biggwera. Mpalana za mirimu pati tugenda kuba tugisomolola. Ekisoose kikomyawo. Tujja kubatandikira ntulabe kino ate ekyokubiri. Sigala nga wekkaanya katono nnyo naye nga tugenda kulaba ekyokubiri. Ndibona bikadde okuva ku ntuuma paka ku ntuuma. Naye kakazi gwe otegera bulungi weewali ebikajjo. Iwatalibona buliba. Obwo obubbi bw'abasawo ssente zange ojja zimpa. Nkwewuunya sawo ssente zange ojja zimpa. Nkwewuunya ntwale gy'otwala gye watugamba. Naye mukazi gwe olina amagezi. Bikadde bino ebiva eyo nayo na paka yiyo. Naye mukazi gwe olina amagezi. Bikadde bino ebiva eyo nayo na paka yiyo. Oyagala kukozesa lukujjukujju kunziba naye nnyabo nagambye njagala ssente zange. Mbuzi zange n'endiga zange ne ssente zange enkalu nzaagala. Naye muna ebyo by'okuntaako ebigambo byo munimu yayi nandikutwaire era nayo nakuleeta. Anti ntuusa lwaki onzunza? Nkukobe wano naawali akagira akajje wa dada muliro. Aye ndibona bikadde byerere kati oyenda nkole nti. Naye mukazi we lukujjukujju kirwe ndikola singa nkutwaire era nayo nakuleeta. Anti ntuusa lwaki onzunza? Nze ndibona bikadde byerere kuva ku ntuuma paka ku ntuuma yire. Ne mukazi gwe otegeera bulungi wano wewali ebikajjo. Nga lwaki tibaano kyetuba tukola sooka oleke kati kankubire ku dada muliro. Ate nze kakazi gwe ondabikira oli kayaaye. Oya ssente zange naye ojja zimpa obwo obubbi bw'abasawo ssente zange ojja zimpa. Alo dada muliro. Hey. Anti munange akagira kambuzeeku ndi wano ndibona bikadde okuva ku ntuuma paka ku ntuuma. Ka gunawe sooka ove ku ebyo lwa nsonga emu. Ekkubo erijja ewange olimanyi lyeryo nnyini ly'oli kati waliwo ebikajjo ebikajjo biri sayidi ki? Era dada muliro akagira nkaidi aye nze nsonga. Tewaliiwo tambula butambuza katukole bwe tuwira kawira kanzije nkukime. Kanzije nkole ki? Kanzije nkukime awo wennyini nnyini. Omukazi akola ki? Omukazi ali kuyomba ntabukiire wano mbundi mulimba ye nga akagira kaba wano wene bulindo wendidange. Kanzije. Kale kale. Ambuza otya nga ne gy'ogenda tomanyiiyo. Ate tiidiyo ntya weena. Omusajja wuuli. Omusaada wuuli ali mu bigoye birugavu. Naye kakazi gwe olabika oliko ekikyamu ndi kugamba musajja wuuli. Omusaada avaire bigoye birugavu gw'oliko. Awo waliwo okukuda nze olowooza dada muliro timuyidi. Ewa dada muliro. Omusajja wuuli. Najjajja Kafuko waba ate omusajja wuuli agenda. Olwo omusaada gwali kwogera kali mu gagoye gayirugavu. Nkugambye ssente zange ojja zimpa. Kati edi kye tukole. Ikaakana kyenda oyombe ino. Kyetujja okola mubeeku wano wembale. Ani? Nja kugyera enoonya nze nga wali endiga zange n'embuzi zange ssente zange nzaagala ojja zimpa.